Emmisa ey'okusaba kwa Ssekkokolo ku Lutikko Lubaga ekulemeddwamu Ssaabasumba w'Essiza ekkulu lya Kampala Paulo Ssemugire wakati mu kkoolo by'ennyimba. Bitabyeko abakungu banyi nga gavumenti y'awakati ekiikiriddwa Minisita w'Emizzi w'amatendekero ag'awaggulu Dr. Jesse Muyingo ng'Obwakabaka bukulembeddwamu Katikkiro Charles Peter Mayiga n'Omulangira David Kintu Wasajja. Lutikko ekubyeko bugule abamu ku bakristu basabiddwa bweru mu kuyigiriza Ssaabasumba Ssemugire avumidde ebikulu eby'okuwamba abantu ebikudde ejjembe ensangi zino. Asira abantu abazi bakwatibwa bwe babeera balina emisango batwale mu kkooti bavunaanibwe. Abali mu buvunaanyizibwa tunulire abakaaba n'eriiso erya Yesu, abalina obuzibu mu misango bawozesebwe ate kkooti zibeere ntuufu olaba nga zisala omusango mu ngeri entuufu, naye ng'abantu bategedde abantu baffe bakola kino. Avumidde ebikulu eby'obuli bw'enguzi obususe obuntu bulamu okuggwa mu bantu okwefaako n'obubbi bw'ettaka obukudde ejjembe mu nsi. Azira abakristo okuyisa amazaalibwa gano okubeera obumu. Kristo tumukkiriza gy'abeere mu makkati gaffe atumuleko ebikolobero ebyo byonna byonna, ate naffe byanunula n'atufuula tufuuke ye omutuukirivu, tuyise mu bulamu obutuukirivu obwo nga tukolera bulungi abalala. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.